Depuis l'avant-hier et hier soir, par les forces de Wazalendo. Ici, nous sommes à Bitonga. C'est depuis hier qu'on a tabassé, chassé l'ennemi du M23 dans la cité de Bitonga. Là où nous sommes jusqu'à présent, nous continuons à maintenir notre cité de Bitonga. Et notre objectif, c'est de suivre l'ennemi partout là où il va aller. Donc, nous demandons aux autorités politico-militaire de faire tout possible en fait que les Wazalendo soient bien équipés et frapper l'ennemi jusqu'au bout. Oh, merci beaucoup, merci, merci. Ça, c'est la cité de Bitonga. Vous voyez la colline Lukala qui est directement à haut de notre cité de Bitonga. Regardez, ça, c'est la cité de Bitonga. Regardez, partout là où on a dit que l'ennemi a déjà récupéré, il est déjà vraiment tabassé. Et il n'est plus à Bitonga. Et nous demandons à la population de circuler librement parce que la sécurité de Wazalendo est garantie aux paisibles citoyens. Tout le monde doit être protégé par les Wazalendo. Merci beaucoup. Nkwaniza natego mukwano gafe atugoberera iranga kujukiza anti subscribe updates okuva mu gwanga lya Democratic Republic of Congo ngo kulanagana kuchage na maso wakati wabayekera ba M23 na maje aga FADAC FDLR Burundian forces ngabano bona abayambagana okulaba anti balwanyisa bayekera ba M23 emundu zino zirabiddwako era bayekera ba M23 na tebazemo kuwamba emundu ezaba jasi aba FADAC mukulwanagana okugenda maso kigambibwa nti abayekira bana ba M23 na te abazemo okubanga bafuna emundu zino okuva mu bajasi aba FADAC okulwanagana te kwa balusewo wakati wa Wazalendo n'abayekera ba M23 mu kitundu ekya Bitonga era okusinzira kumaulide agava mugwangire Democratic Republic of Congo ngo kulwanagana kuno kugenda maso kigambibwa nti abalwanyi aba Wazalendo bebali mu kitundu ekya Bitonga wabula kigambibwa nti baagala kulaba nti bawamba ekitundu ekimanyiddwa nga Mulambi mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Mumahulira amalala okuva mu DRC General John Numbi eyalinga akulembera ngakulembera polisi mu gwanga Democratic Republic of Congo yavuddeyo n'alange yanagamba nti naye agenda kwekata ku kibinja ekya AFC M23. Ebigena maso mu gwanga lya Democratic Republic of Congo naddala mu kibuga Kinshasa amawulire agavaayo kigambibwa nti
aba yekera aba mayi mayi mobondo nate bavudeyo ne balangirira ne bagamba nti bo basupportinga Alliance Free Congo ni M23 eranga bano basupportingira dala ekibinja kino ekyagala okujja ko government y'omukulu President Felix Tshisekedi abarwanyi bano aba mayi mayi bavayo gye buvuddeko ne bagamba nti bo bajja ku supportinga kyona AFC ne M23 kyegenda okola era bakulu bano bagamba nti basupportinga ensisinkano z'abayeekera bano n'abakulembeze aba M23 n'aba ne politicians abasisinkana gye buvuddeko era nga bano balina enteekateeka ez'okulaba nti bawamba gavumenti y'omukulu President Felix Tshisekedi okusinziira ku mawulire gano agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti akulembera ekibinja kino ekya mayi mayi mobondo ye General John Numbi era nga omukulu no yaliko omukuru yali ngakulembera polisi mugwanga area Democratic Republic of Congo ye General John Numbi yafudeyo na postinga kumukutu gwe ogwa X inagamba nti ye mwetefutefu okulaba nti achusa government ya gwanga ya Democratic Republic of Congo. General Numbi yafudeyo na postinga kumukutu gwe nagamba na Congo nabagamba nti mugume emirembe jigenda kudda mugwanga lino elia DRC. Omukulu ono yagambye nti President Felix Tshisekedi yabakwata ng'abasirusiru abayisa ng'abasiru abatategeera wabula kino kyekiseera okulaba nti bazze emirembe mugwanga elia Democratic Republic of Congo. John Numbi omukulu ono yazaalibwa mu kitundu ekimanyiddwa nga Haut Romami era nga omukulu ono wa tribe emanyiddwa nga tribe eya Baluba era ng'omukulu ono alina emyaka 62. Omukulu ono kigambibwa nti yayingira polisi y'eggwanga lya Democratic Republic of Congo mu 1989. Omukulu ono bamuvunaana emisango egy'okubanga yali ayagala kujjako gavumenti y'omukulu Mobutu ng'ayambaganako n'omukulu Muzeyi Laurent Desire Kabila era ng'omukulu ono kigambibwa nti baali bamuvunaana emisango egy'okwatagana n'abayeekera aba FDLR abaali baagala okujjako gavumenti ya Mobutu wabula kigambibwa nti Laurent Desire Kabila nate yagenda maaso n'okulaba nti ajjako Mobutu. Mwaka 2007 mpaka mwaka 2010 John Numbi yakulembera polisi y'eggwanga lya Democratic Republic of Congo wabula oluvannyuma nate baddamu ne bamuvunaana emisango egy'okwenyigira mu kutta abantu n'okutyoboola eddembe ly'obuntu. General John Numbi kigambibwa nti omukulu ono nate baamuguba mu polisi era okuva olwo yadduka mu ggwanga lino yadduka ne yeekweka ng'ataasa obulamu wabula gye buvuddeko omukulu ono yavuddeyo n'alangirira n'agamba nti ke kaseera okujjako Pulezidenti w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo, His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Stay tuned and don't forget to subscribe.